Sebo Bob Wine. Mwagaliza olunaku lumofuge kwanga. Ne bonna bagenda. Nenga nkulamirira. Bonoba okulembeza gwanga. Bonoba okulembeza mawanga. Uganda tojja gifuga. Kusasira nyo musajja gwe jeno. Oli jeno mulamba. Mbonge tusimanyi ososola mu mawanga. Gwe mukazi wo mukazi wa Kyagulanyi Muganda. Sebo jeno Katumba Wamala. Mukazi wa Kyagulanyi asosola mu mawanga. Mukazi ye namakula. Mukazi wa Kyagulanyi namakula i Muganda. Nenda ye Babura Itumba. Nenda ono jena akugamba gwe batumye kuba batuma abo. Batuma abo abasajja abakulu bora abatakyalina nsonyi. Atena mwete musola bagamba. It is the final channel B in the no ngavuri jo tubera na maulire agetolede gwanga Uganda Kampala ne mirirwano wonna wonna chitegeza Kampala chiba chitegeza Uganda emirirwano zese zitwetolode ene onako rwalero katulanikire ku namakula wa Bobby namakula wa Bobby avudeyo na agamba nti ye mukazi Muganda omutufu era bwatyo naalamya kuno kwe bayito okulamya Bobby Kyagulanyi Itungo avudayo na alamia oluvanyuma lwa comments za General Katumba Wamala okugamba nti no Bobby Wine musosoze mawanga tamulabanga era yene ekibiinaki bebatave kusosola mawanga tebali kwata ku bufuzi bwa nsi eno ko Bobby okay omubala gwaffe guvuga lwanduga lwakatende serukulu lengeja simanyi lunangwira saagala balanga jja bompa akawala ako ngebanja liwedde. Bwatyo namakula Bobby Kyagulanyi ya draining esawe eno ngagezaako okulaga ye nga watali badde ngenda gamba nga watali mugundi ne ngamba naye first lady ayinza okuba omugundi omuchi kambire ko mu China mbu yesi mu China ye Muganda mutufu anyway bidono byatandikira wa General Katumba Wamala we yali mukuziika omukulu gwe mwamanyanga Sembule naye nga ye Sembuya because kampuni ya Sembule yakolebwa abooluganda babiri Bule ne Sembuya ne bakikola Sembule. So we yavaayo nayagaliza President Bobby Wine obwa President. Nzo gamba ate njogera biki. We yagaliza Honorable Bobby Wine. Honorable Kyagulanyi. President Bobby Wine Honorable Kyagulanyi. Bwe yamwagaliza obwa President. Bwatyo namugamba naye okufuga ku gwanga lino Uganda nga kyenkwagaliza ekibiina kyo kiveemu obusosoze buli omu ne yeewuunya n'agamba yi omusajja ayogedde atya bwatyo Honorable Lutamaguzi yabadde ku Baba TV n'avaayo n'agamba General Katumba Wamala wandibadde musanyufu nnyo nti omwana yakutaasa ku byasibiri ebyakubwa yaliwa People Power ejjukira yaliwa boda ate boda zimanyiddwa Said ne boda zirina Said. Boda nga zizonga buzunzi. Na ye Honorable Lutamaguzi agamba. Yaliwa People Power omwana oyo ya mutasa. Mbobo musajjo ye ya mutasa. Era amanyi nti obanupu bewa mutasa. Katubaga amanti basosoze mawanga. Mbotofu chewu unyisa. Era namuwa nechigezo. Namugamba kare. Gwe General Katumba Wamala oli musajja Muganda. Gwe atali musosoze mawanga. Tubulire erinnya lya mukyala wo. Nafe tukubulire erinnya lya mukyala wa Bobby Wine. Gwe gamba. Omusosoze mawanga. Ekyo nno kikuba jje. Kikubira ddala jje. Ogenda okulira abantu abasinga. Agamba nti ono Honorable Gundi. Ndya nabo. Eranga ne mukyala we. Ndya nabo. Ono bagamba nti Honorable Lutamaguzi. Eranga ne mukyala we. Lutamaguzi. Nga naye Muganda. Naye Bobby Wine. Eyo kadi yo yajibuuka. Ate otunulira Bobby Wine. Kadi ya mawanga yo yajikuba hands down. Kyovolaba buli ajogera tatera kufuna nnyo mukisa. Tati la nyofu na mukisa. Kwa katambi kanu, aka Honorable Lutamaguzi. Omwe ulidile kwa. Kusasira nyo msajia gwe jeno. Oli jeno mulamba. Mbonge, tusimanyi ososola mu mawanga. Gwe mukazi wa Kyagulanyi Muganda. Sebo jeno Katumba Wamala. Mukazi wa Kyagulanyi asosola mu mawanga. Mukazi ye namakula. Mukazi wa Kyagulanyi ye namakula i Muganda. Nenda ye Babura Itumba. Nenda ono jena akugamba gwe batumye kuba batuma abo. Batuma abo abasajja abakulu bora abatakyalina nsonyi. Atena mwete musola bagamba. Mbugende eri mugundi kubanga. We know Museveni's calculations. Gendo otambulire ku tribal cards. Ngobo teche ya koranga. Obala genti abo basosoze. Abo mu Western Uganda. Bwe balonda mwami Museveni. They are not tribalistic.
Abawa no mu Buganda bwe balonda Kyagulanyi. They are so tribalistic. Era nakusasidde gwe musajja mukulu Jeno Katumba Wamala. Ebyo bye bakutuma babitume batabani baabwe. Nkugambye okumanya Kyagulanyi is so tribalistic. Mukazi we yawasa Muganda ye Namakula. Bambi Nubianili nkozi yeddira butiko. Rubongo ya wamamba bambi, rubongo ya wamamba sekulitare jenu. Kati ebyo byonna ebibozi bya mugendo bireta. Fenga tumanyi. And we know your calculations. Calculation ona akugamba. Kati mbade maliriza. Calculation bano basa sude sente media across the country. Ntira gabuli ya wagira Kyagulanyi is a NUP is a tribalistic party. Olokuba chi. Anti obali ye kadi ya abwe. Bulwe batuka. Rachi HB na cha NUP. Stroke people power. Bemuvuganya. Balowooza nti mwe muliba sosoze mu mawanga. Anti it is a program. Bana abasajja tosobola kubategeera. Nkugambye ne Jeno Omulamba. Jeno Omulamba nga ate takimanyi nti neyamuwonya okufa. Yalina wa NUP. Okimanyi? Omuvubuka yakuwonya gwe Jeno manyonda aba yali wa NUP. We wali okaba musayi gugwamu. Eyakuvuga ku piki yali wa NUP sibano. Bano botembeta bolowooza nti bakwagala bano si bantu nkubuulirako bino bye bakutuma bugendo olage mbu simanyi Kyagulanyi tribalistic mukazi we yaani erinnya lye nange nkubuulira erya mukazi wa Kyagulanyi olyoko otubuulire nti ali tribalistic. So ffe ebyo byonna tubiraba mbu omukulu agezaako okukola ng'Obote yakolanga mbu NUP oba President Robert Kyagulanyi ali tribalistic. Abo Baganda. No, you. Kose eriwo mu ggwanga si Abaganda. Ffe twabagamba nti oba oli Munyarwanda ng'okkiriza nti oli mu Uganda. Oba oli mu Soga. Oba oli mu Kiga. Oba oli mu Nyankole. Ffenna we want a better Uganda. Era teri agenda kutambula ku kkubo bakubuuze. Nti owaayo eri ekkubo ly'olagako e Nakaseke. Awo wayitawo mu Nyankole. Awo Munyarwanda ffenna tukozesa amakubo gatya? Gegamu. N'omunyankole bw'ogenda mu ddwaliro oba oli Munyarwanda oba oli mu Kigo oba tolina oba oli mu Ssogo oba tolina nnanka. Teri asooka kubuuza nti owaayo oli wa ggwanga kikuwe ku ddagala lino ly'Abanyankole lino ly'Abaganda. Kati regime bw'ebanga etambula nga tekyalina kyesuubiza bantu. Etuma basajja bakulu ngaabo. Some of them are senior people. I don't respect some of them. Because you have accepted to be used. N'ababakozesa ogenda okubalaba, they don't use their children, they pick them, hand pick them. Kubanga bwe mubeera abayala abamu enjala ebakozesezza bingi. N'okuŋŋaanya bino, n'okuŋŋaanya bino, baka atujja kuwaayo kano, genda owise statement. Nkugambye gwe oli akugamba nti NUP eri tribalistic. Nze ndi wa people power, siri wa NUP. Nkugambye nti okumanya eri tribalistic NUP. Kyagulanyi oli tribalistic nange nzikiriza gwe Kyagulanyi sentamu. Mukazi wo ye namakula. Sekulitale jeno w'olubongoya ye nsubuga. Nkulagako bulazi. So this have been fooling Ugandans, especially spokesperson, now. Spokesperson, deputy spokesperson. Spokesperson, deputy spokesperson wa NUP. Waiswa mufumbiro. Oyo wananko oyo. Oyo wafumbe yerubwama. Onare, kabuze. Ngatugenda ku nsonga za tugenda okwogerako. Obuwanguzi bwa NUP mu Central Region. Bwe bujibatiza omusosoze bw'amawanga. Aha. Museveni bwawangula eri ewaabwe mu Western Uganda. It's okay. It's not tribalism. Kyagulanyi bwawangula wano ewaabwe. That is tribalism. Ffe tumanyi ne sente mukulu Museveni z'ataddemu mu babloga si buli gw'olaba nti ali mu NUP is supporting NUP oba people power. Some of them are babalese at this time, especially at this time. Ogenda kulaba amabuli agakuba NUP, babloggers bakuba NUP, buli leediyo ekuba NUP. This man wants to create confusion nti NUP tesobola kukulembeze kubanga ffenna tubadde tukkiriza Uganda is not a monarchy. Wano wenjagala nange okubuuliza nti Bobi Wine mukyala we ye Babi Itungo Kyagulanyi. Okujjako ng'ogamba ye Babi Kyagulanyi ng'era Itungo yali ejjako awo n'afuuka Muganda, ayinza okuba awasosola mawanga. Mukwano gwa Bobi Wine asinga era aludde naye emyaka egiwererako ddala ya Nubianiri. Nubianiri musajja munobbi. Sekwita General w'ekibiina ye Lubongoya. Lubongoya musajja munyankole. Omwogezi w'ekibiina asooka ye Jowero Ssenyonyi. Jowero Ssenyonyi musajja
Senyo ni babira bachi. Musa jamururi weri nakasongola. Aha, amumyuka waliwono musoga yogere nyoro yoyo. Mufumbiro mufumbiro yomyuka wa senyonyi. Mubutofu anonya musoso sayo buli mweni yupi. Na wewe unyano gamba, waliwo galubindi ndoza zetu talaba. Ndoza waliwo galubindi fe abantu ba bulijjo zetu tasobola kulaba na yenga kyekyo ekitambuzibwa anti NUP temuji wabuyinza kuba nsoso ze mawanga nyabula. Kati kiri eri gwali ku final channel. Okutunula munolaba ani musosoze mawanga ani asosola mawanga obadala okusosola mawanga je kuli kubanja kugama ndine ku side eri ku NRM waliyo general Yoweri Kaguta Museveni amumyuka abo ye Haji Moses Kigongo ata mudakawo ani awo prime minister ye nabanja hey nabanja ato olabe eno mwogezi wa parliament yani abula kadaga wali wakupe elinya wetu ogera ku parliament tulooza kadaga abaliko bakolaji yakobolanya ye ateno mwogezi wechibina yani ye todongo lese kuitale general kwegamba ebintu bine byokusosola mawanga si generation ya fibanai tebikola ku side zona eyo kadi mfu bogere kirala kadi mfu bogere kirala tugambe tugere ku nsonga eziruma abantu ba bulijjo amafuta mwagala byabanai ho Neza mafuta njagala katuke ku 5 nyabula. Ee, njagala mafuta lite be 5 rwensonga. Ulijjo tunonya ensonga eruma abana Uganda omulundi ogumu tetujirabangako. Naye kati amafuta mafuta egaba ku 5 navuga hama ajja ku kugenda ko mu kibuga yetaga emitwala 2. Aha, okugula kutoke lya kan ogumu kanana nga yetaga mukaga. Kwegamba fenna bijja kuba bitunyigira wa munyabula Uganda enyume. Ee, nabagagga nabo bawulireko ku bulumi abavu bwe bawulira kyentegeeza nabagagga bawulireko ku bulumi bagame bannaye obwavu nga bungi kuba olumusebe oyogera obwavu ng'omuntu ali kafe javaza alya lanchi ya mitwalo 8 kati ye 8 ejja kubeera nga ya 10 na 10 na 6 ee tutambulira awo fenna tugamba katuli mukwegumya bannaye tuli mukwegumya bannaye ebintu bino waki sibireka ene baba mafuta bekalakasa mbuno bote bagenda leta mafuta baba saba sendezo bakebera senyigo mukambwe nete baba kebera kasozi wayo ngawo bakuwa kalisiti nti kati go senyigawo mukambwe awonye gendo uvuge ekimotoka kati bonna bedimye bannaye musigalenga mwedima Tulabe mweche muna alia. Ate mgena alia mafuta gamwe. Juki la mafuta nyo kapate gali yyo. Na mwe mere yyo wajajiba sera mja tulete la mafuta. Tuliba gumu nyo. Nyo. Ntia mafuta mlino gali itanga wiki tinagwako. Wabule chinti isa mchechino. Ebintu ya Uganda hibili nye beji. Tepite la kuka. Na mafuta gai nzo kubakati gai ingi deta. Nongate gali vau. Gata andika mpola. Negava kubiri. Negada kusaru. Negada kunya. Kati gai ingi deta. Niwe banaleta mafuta Uganda ekintu ekiri nyebbeyi. Sukari yeyoke yakola ko rikodi we alinya paka gumu kitundu kiro wabula nakka na dakika 7 nakka paka kati we yatuso bakusatu meka basatu lunano basatu meka. Tunalabo wa mafuta nakuga nakola rikodi yemu eyo kukako na yete mu kisusa banaya wa mafuta embera ye ya mafuta ekwata ku buli muntu. Ena yemu kweyongerayo Nyongero kujukiza anti amaulile gano gakutusibwako Home Connect Properties Uganda Limited bakafulu Barrio Estate Business mugwanga Uganda baina kachua record yako ko tunuza amasimu yo bocho nobiranga ofuna update season na ezikwatane ku Home Connect Properties Uganda Limited genda yo obenga we kulakulanya na endagiriro ziraba de namba ze simu zitambula okwo oziraba bakubireko bagenda Kampala Road level 7 mabirizi level 7 wamune nasa da ku store opportunity back building level 2 obenga bwoti osobola okwesotinga kale olina ebintu byowulira nogwamu amanyi ntiruzi nankabirwa avuddeyo bagenda kwata abo nabaseera mafuta Ngani gwosobolo kwata kuba abaseera mafuta era mafuta abagaleta wano mugwanga bali mu government nze nkukakasa tewali gwe basobola kwata seera mafuta kuba bo benyini bebayisa mateeka ago era fetu abavaako tubalaba bulabi amafuta bebagasalawo beba amafuta bali bagambye bazimberere gabenga gajja wano Bebali na bitulere bireta mafuta tebayinza kukiriza rere genda maso mu gwanga Uganda egwanga Uganda delirifuna rere nga amafuta agogacha oba bitraka ebyo bichaje kuba kuteka rere mu kitegeze emirimu jawo bonna
jiba jiweddewo kati echo chocho chisoboka nokiendeza mafuta techisoboka oko just kuogera mukugumya muntu wa wansi ndi minister inacha ayogedde nae tulinze kuchira abato chirabi ngadi ngadiwe mpozi bakwataka ali bavuga bukosita e nakalema e nakalema senga ya ayogedde ekintu echo twandigambye ntio why nakalema ayogedde kubai yakwata nae era nkabiro nkabiro bibeke ndi yamafuta byo katubirabe enewe sija gamba ndi bileke kuboli minister na ye wechiva chisoboka nize mpita mku kwata katambingu kwata watisera mafuta dafa ino chanewe otu gambe onarebo na nkabiru wakuto na sera mafuta ye ze ndirede okulete vyu mabia ngembiteke wo tukole omuyigo kwata mafuta nze manje baga tundo gumwe chitundu nagalavyeko na abye kaga kasanvu agetano ye kati yao pozi nga baulide ne batandiko kuchuso obupande na ye fitu fwe nga faino chano tuwe wadeyo kubela ne minister nga agenda kwata abasera mafuta tuwe wadeyo minister nangi ntambulireko motokazi aba minister tugenze kwata aba mafuta motokazi nali ntambulide mu ya minister yali emu minister minister wa mtu wala kwa mirongo Ebi ndo mida mizimu wa nae. Chovola wa munsi muno. Nizo gamo muntu oyo mubi nyo nyo nyo. Ngiri wali ya gamo muntu oyo mulunji nyo nyo nyo. Gura wako watu mtegira. Neyo vili kuda final channel. Anyway, this is the final channel. Be in the know. Again, I'm going to come connect properties. Uganda Limited. Wefunireyo etaka na yo wekula kula nye. Amzanero and I sign out.